Oluvannyuma lwa Algeria okuba Uganda goals 2 ku bwereere, Uganda Cranes edda mu nsiike olunaku olw'enkya ng'eyambalagana n'eggwanga erya Niger wali ku St. Mary Stadium ekitende. Omutendesi wa Cranes Micho ne Captain Emmanuel Okwe bakkiriza nti basobola ofuna obuwanguzi olunaku olw'enkya. Having a challenge to recover from the trip, however, fully aware that match means a lot and it's too much at stake. We want to give everything. We shall recover well for tomorrow and give what it takes. Twafuna obuzibu Algeria twasobola kufuna kitwali twagala naye ebyomupiira tosobola kuddawo ng'olowooza ku bintu byayita tutunuyira ebintu ebijja mu maaso. Tulina omupiira olunaku lw'enkya era tuli beetegefu okulaba nga tutereeza ensobi zaffe ze twakola Algeria okufuba okulaba nga tufuna obubonero bwe twagala busatu. Uganda ejja mupiira guno nga yeesembye mu kibinja F ekikulembeddwa eggwanga erya Algeria n'obubonero busatu. Tanzania ne Niger balina akabonero kamu buli omu nga Uganda terinayo kabonero.